Kakati Sebo. Gwe sebo. Bino mbikoye. Bino mpulira bintamye. Bintamye. Bintamidde no ddala. Ebiki? Atunoonya atyo. Lwaki atunoonya? Ani abanoonya? Bano ani abanoonya? Buzibu ki bwe wakoze? Bantu ku bantu just ku mpalana. Tunoonyako mpalana. Lwaki atunoonya? Defense omulamba lwaki atunoonya? Obadde ki? Kakana kakana. Ye muga yafa izo. Oligendo ne muza kakana. Just Wabye sabulenya ya wabye sabulenya y'omusajja. Bakubba. Ate kuba kubba naawe okutya. Okutwalako. Eyo sabulenya gy'olaba obwedde ewooma ne tulyako ne Aha. Yoyo omwami. Yoyo nagijewo oyo. Mbu yaggyeyo bwe alagawa. Omukyala ate. Nkyayogera naawe. Nkyayogera naawe otambula ogenda. Bw'obeera nga wabye sabulenya ya defense nze wano siriiwo. Omukazi anoba. Leka naawe. Mukwano kaka. Bw'oba watutte nga kale wabbyeko bubbi kati. Wano siriiwo. Defense bamubba. Kati temuli. Kakkana mukwano. Mukwano. Olaba. Kakkana. Sabulenya kale. Eno bagiyita sabulenya. Egenda kuba efuluma mu bwangu ddala. Mpamwita muga ya Faizo. Maama. Enyeyo. Anti nabagamba ekinnayuganda kituse ku levu ndala. Wagibye. Wagibye oba yakuwadde empe. Kuva buto bwange paka ku myaka. Nze sibbangako ndayira amazima ga Katonda mu ggulu sibbangako. Ate ngaba. Njala yebeera ebba naye si nze. Ye yagikuwadde. Ye yagikuwadde okakasa. Amukwano tonoba. Nkwagala nga bw'okiwulira. Togeza n'okirowoozaako ekyokunoba kubanga omutima ojja ku ye mugaya mugaya Faizo n'abazanyi abalala nkuyanja. Anti kaproducingira mwana mulenzi Bogere Peterson TP omwana w'omwavu tukalindirire saawa yonna kagenda kuba kakutuusibwako mu King BJ's Production. Okay, tugende maaso. Asomye ayenga twebaza Katonda ino kuba okufuuka ensonga ey'olwaleero bingi byabiseemu aye kwegamba mu kifo kyeyandibaire ng'alina ekiji ng'omwidukulu yaguma yafaayo era abaire ayenda ebitabo kansuubire nti Mukama alina kumwongerako. Moses yongera okusoma otakoba oti omaze bikaali kuwaayo ebitabo yakatandika anti oliibona mugoya asigaiza semisita ndala baaka weena bulungi. Mukama abakulembere mwena mwena yeebazibwe Mukama. Yes. Oningalinga nti. Yes, right. Yes, okay. Wulira ono bwagamba, agamba oli mwana waani, kubanga ekyamazima gwe muntu gwemanyi ayinza okunyumira akadaali nga tuli mu kadaala, nga tukumba, nga tuvimba, nze naawe. Kayimba bakaita kukuma kamwana mulenzi Newton Brown. Iya, naye ng'ejja fabukulemu omuziki, naye nga si gwe mulamwa. Ekikulu ki nti olunaku lwaleero nzize kubeebaza bannange abalabi baffe abaagalwa. Mwebale kulaba Kinnayuganda ku channel yaffe neŋŋanzi, mwebale kifa bakula. Fezo Promotions ye channel kwekumira okubeera nga nkutuusaako ebyakabi eby'omulembe. Twabasuubiza tujja bayitira sinema mu maloboozi g'aba VJ bonna ab'enjawulo. Otherwise olunaku olwaleero ali ne King VJ, the voice of the people. Mwebali kulaba firimu, mwebali kubeera nga mututuusiza wano we tuli. Ekyamazima kyo kiri nti channel bw'ogiggulawo etandikira ku subscribe omu, naye bwe tubeera nga tutuuse akaseera nga tukunukiriza oba nga tutuuse mu 10K subscriptions, ekyamazima muli bakabi. Nsaana nsooka ensirike namukaawo, kwegamba nteekewo akasirikiro nsooke mbeebaze, oba nfukamire oba nkole ntya simanyi, naye mwebale bannange, temujjanga okwo. Tubasuubiza nti ebyakabi byo bambi bikyajja. Subscription zo zitambule, musharinge links zino ne bannamwe, mbagambe mujye musubscribinge ku channel eno kwe kusibuka firimu eza buli kala. Ekinnauganda kirina otuuka ku ntikko. Nze nabagamba buli lwokwata ekkubo nolaba Ekinnauganda, obeera owagira nsi yo, obeera olina etoffaali lyotadde mu kuzimba ensi yo, kubanga ffe mwe tuyita okubeera nga tulyowa emyoyo gyammwe, nga tubabudaabuda, nga tubabeesabeesa, nga tubakuumirako essanyu, nga tubajjako stress zemufuna ku mirimu. Okalabirawa? Oli luddawa? Abu Dhabi, Saudi Arabia, Dubai, Qatar, Jordan, Turkey, USA. Ha, bannange, ne South Africa nayo gyemuli. Banaye simanyi ngeri ya beebazaamu, naye nga kyekikulu kiri nti mwebali kubeera nga mulabira ku channel yaffe neŋŋanzi. Musubscribinge gwe atanaba kukikola, naawe yakimala edda gambako ne muno naye akikole. Akagamba ako nze nabagamba nja basomesa mpaka ku last. Akagamba ako kabeera kamyufu bw'oba tona subscribinga, naye bw'omala okakoonako kafuka ka black ne kabeera subscribed. Ku mabbali g'akagambo ako waliwo akade. Akade ako nkwegayidde kanyigeeko, oselectinge all, olwo ojja kuba ofuna notifications bwe tukwateko okuteekayo firimu empya. Saagala obeere nga gwasembayo, njagala obeere nga bwe tuteekayo gwasooka okekkaanya abaddaagi. Ee, naye ng'ate ekyo nga nakyo kikyali awo ekyokukalaba. Kwegamba ebiseera ebisinga abantu abamu tuba twagala obeebaza mu ngeri ey'enjawulo, wabula oluusi muba like nga temwakomentinga oba nga temukomentinga. Omala okulaba firimu, likinga akantu kali awo kalinga kagalo. Mubimanyi bannaye, musiba ku social medias, Facebook, biki, mumanyi engeri gye balikingamu ekintu. Kona ku kigalo ekyo obeere firimu ng'ogilikinze. Mu mbeera eyo obeera osobola okukwata ekkubo. Ii, kino netutwala ku level endala. Likinga, sharinga, commentinga, otugambe nze gundi ndabira gindi bane muntumirangako. Mu mbeera bwetyo onekambalikiriza omutonzi abantu alirize. Ingrid Tumwebaze, Nambozo Aida, Kirabo Sarah, Nushamina Fuze, Natasha Monica. Ii, Minisita Kadama, Aya Tulipu, Ahlam Kameza, Hash Gridi, Princess Mia, ate gwe nno naawe oli wakabi, Nakamya Morina, Natasha Fatuma, Enuma Sekelu. Waliwo ii, waliwo mwana muwalawo aza aza oba mwana muwala oba mwana mulenzi, naye nga munamwe bali kulaba, mbebaliza wamu era neŋŋamba temujjangu okwo. Mukama abankumire, mweraba. Amasavundise muwogo, baby, eno love yo sirigigaba, balinsaba.